Nasina kuna namba ya simu. Enamba y'essimu yo. Oyagala namba ya simu oyagala muntu. Ate lwaki oyagala simu? Ngenda muleeta era oluddako tuli era kati olaba akasimu kange nga kalobabulungi ati kyembadde ŋŋamba kati okumuleeta ewuwo jjukira akatanda k'ewuwo omwana akatanda k'ewuwo naye baniyasi wali wa Dennis yaha lumu za Dennis ezo yamutwala wa Dennis yomuleeta songera musendeze okukolerera yapangisa yawo akamotoka mu kamotoka awo yamuteekamuko wiru kuvuge kuliseeno nga bw'omanya amakubo g'e Dubai noteeka Dubai wemuleete paka kyo. I know. I think I'm Miss Amnesty. Olyose n'okyogera nako. Ngaba kuba kazimbe ku kazimbe. Neŋŋambe ewuwo sijja kusala. Sirina gankwata. Kye bakola obuzimbe Wange. kamu. Bayinza okuba akali wano, kali ne bakabuuka. Omwana yaŋŋambe. Simanyi na kumanya mwana. Babalindira wabweru. Bino bimufuluma mugenda kukola, abayingira. Ng'emmotoka zipaakinze. Amanyi nti n'ebizimbe byataddewo oba tolina ID topangisa ku kizimbe kyabwe. Mukwano ne woba kati olina ID basooka kusuzaayo waakiri ennaku 3 bakakasa oba ID ntuufu kubanga abazifeekinze nabo bangi. Bye tuyiseemu Amnesty eno. Ebbungu linaasoboka. Omanyi visa kati yammekereeta omuntu okuva e Uganda. Meka. Katuuse ddamu 12 eyali ku lwenda. Ugenda bagamba 2, 2, akuyambye nga nkugamba 18. Naye nga takakasa. Akuyambye. Nako omanyi ekiri kati wano. Kwera bulinda. Era nze n'oba tozze kundaba. Siina buzibu. Sikulimba kuba kati nkimanyi kye tuyitamu. Mwana. Aye batuyisaamu gaine nga siina gyendaga. Ye munno. Kinda. Ate abadde. Yajja namusisinkana eyo. Nangamba ayagala kuva mu kiyumba. Yabigambako. Ya, nange namusisinkana. Nangamba oba yali ankema nze simanyi. Ayagala mu kiyumba. Babambu amusumba kozi naye okay kale. Ishu ya baba tuveeko. Naye baba kuwa emirimu kola ki? Sigala eraki. Ntijuke afe tupangisa okulya wali abali talina kyakola ki. Kyeyegulira kimba kimuwa. Kimala. Mwate ninawo obusente. Ne mugato gamba mbo inawo obusente. Mugana wange Morris. Wanjise. Byose naye kusiŋŋaana. Nina ekinzunza. Kyekyo. Mbadde ntambula. Naye kati tenkusanze. Bisebo. Singa mukwano gwo akutume ew'omukazi. Omumukwanire. Bisebo. Okikola? Abeera mukwano gwange. Kale w'abantu ni lwaki basigenda ne nkwanira. Laba, mwe bamu. Kati mwe bamu. Mukwano gwange. Tontegedde wuliriza. Singa omuntu ajja gy'oli n'akutuma ewa mukazi wo. Mukazi wo owawaka. Osobola mumukwanira nti mumukwanire. Oyo aba amanyira n'okumanya. Mukazi owange owawaka. Alenga gwotuma akuba kamanyira mukubirawo laiti. Nekakwata nekakasuka n'okakasuke. Tolaba ekyo kye nakola. Namuwa laiti. Ani oyo gwe wakuba? Namuyuwa amannyo. Ani oyo? Nange yabiŋŋamba munnange gwe weetegesa otya namubuuza weetegesa otya okuvaayo. Simanyi kikyali. Ne mugamba manyi yaŋŋamba alina muganda wa. Muganda udaba mwali
tujja kulaje naye nga gwangamba nti Buganda we seli njaga kuwa gwangamba nti Buganda wali mu Rena msinkana yanyizaamu mwana tena we yakunyiza anga alina kye yanyiza naye nga nkyasirise kuba twogera tu naba yenna yeekita onze leero kiki obadde ekingadu nga yenna mukimbulu umbu nakuteera omusajja naye gwendaba gwe wali oyagala mbuuzaani mbu John ngitandaga konze oli wayagala John ate gwali omugobako okitegeera ebintu byabigatta bulungi wababyogera naye kiki muudu yali ku 0%. seyinza butabeerayo mwana ne mugamba nze ndeka tosibako matubambuzi kati ali awo yenna amanyi mbu wali ajjoni ne mugamba nze omuntu yali akwagaliza oba yali akugamba ku muntu gwe mumanyi obulungi nagamba mbu mwagala ne muta byonna bye yayogera ebyo mbu ayagala kuva mu kyuma ndaba nga ayagala kujja kubeera nakyanga abasajja be bulungi nga tebyamba ku mikono kirala kyayagala olaba ne sisita we yamuvaamu awo namunaabira neŋamba omwana oyo yamanyi yagamba kristunaire kyamuterese jakagamba lubi alina keyaŋŋamba akakwata ku Buganda gwe ojja tambula ku street gwonoosanga nga street yonna yonna yayiika ani oyo gwayiwa amanyi leka nkubulire omuntu kamanyiiro najja n'akutuma ewa mukazi wo ngenge munkwanire era munkwanire mwagala nandaga n'ekifaananyi nesokole yamanyiira naye kyolina omukazi kudu wuliriza ebye Dubai obimanyi naawe gwe gwoteekamu aba mukazi gwe kasitoba ng'omussaamu tomutaddemu olidde mapya mbadde sikimanyi abawuwo naye oli najja ngenge ekifaananyi kino munkwanire mukazi wange ow'ewaka namuyiwa amannyo otegeera ono sembako wana tebalwana bino si ebya Uganda ono jalwana bajja kutikka era nakoma ku oyo namuyiwa amannyo mulisa tontegeera awo nkuwagiramu kuba ne bwabanze ng'otume wa mukazi wange yamanyiira ate kati engeri gy'oli ku ludda lwange bwe tuli bumu toddamu olwana sisobola toddamu yamanyiira mwana yamanyiira kale kwolo tuyinza okikkiriza naye toddamu kati kiri bwe kiti engeri gy'oli ku ludda lwange gwe nja kuwaayo n'amatooka agafuli fuli ologera gamba ddi gwe kakkana nze amanyi bizinesi obimanyi naawe naye nja kuwaayo agateeni tunaddamu mwana olyose nonyamba mbadde nnoonyayo omuntu oyo gwe nnyinza okubeera obumu naye aya kale tunaddamu bulaati kale beera bulungi kale kasolo mbirizi bbiri naye akubo ulina namapya kasolo alina omukazi kuddu kati mbirizi bbiri akuba omuntu munamukuba layiti namukuba layiti nobaani oyo ye mukazi kyo yayinza okwetulisizaako bomu tinaye ayagala akasolo Izo kubeerawo nga yamusanze n'abimuteerako byonna bulungi akatugo akamuogo ebijanjalo n'ebinyeebwa ate okuva n'omubiri bakwene yammujje mu gwesonga onoobulamu
emmere ewooma kulageko baba togenda kuwulako kati wagenza okulaba nga nsaagala okulya emmere ewooma nno wandibadde olyako kale batogenda kulako olina muno chapati sumbuusa ate nazo ziwona bulungi nnyo taazokolera olaba emmere ennemi okulya era byagala bibyo ngenda okulya batirigulako ku sumbuusa bakutugeza muzawapataani gye tumala gabyalye tuno ziwo kandi wandibuze kate ndo zesigazzaamu zokka zokka nyingi wabula totandiika kambi kwegayiridde kale batogenda kugula kati jamu emu kati jamu emu olyekoli osanga olaba ojja kumpatira kambi kalako olaba ojja kufuka kasoma wange ojja kuwulira nti nekugamba biwo ozo olako olyekula olala ojja kungula batogenda kuddamu kulya naye nga tukasa binene ebintu biwoomu biwo ku bino omanyi sensiga gye mubikolera nze mbyekolera nze mbisiika ojagenda nene obipika ebike ngenda obikwatako ntandika okubirya nga tebiwooma ezange ojja kubisa ojja kunnoonya ogambe nti kanoonye endaalongo katogo kubanga sikusala ziwuma katogo kubikimu kyenkola ki tojja kumbuuza byo byammeka byogenda olaba zino zitunda ne capati ziramu saagala bikyapati eryako kasumbuka nkodeko abwereere olala ojja kungula naye Ronnie okimanyi olina kyewankweka olina kyewankisa nasikweka sirina byama sibeera na byamaazi wagayi sirina byamufiira kino kyonkakasa wakinkisa naye nga lwaki okweka ekintu ng'ekyo sitera kulayira naye nze wembagambye nti amazima wallahi sirina kyama kiba kituufu sirina kyenakweka kweka ki kikyenakweka okakasa kikyenakweka lowooza bulungi oteeka okuba okyerabiddemu kale naye ng'olina kyewankweka kyenneewuunya nakati kyumbuukweka kyaki kyoba oŋŋamba bwemba nga nina kyenakweka nyamba ombuulire sijjukire nakweka ki kuno olinako sisitawo sisita wange kuno okudungu tekisoboka tekisoboka ekyo sina sisita wange bamuyitaani tolinaako sisitawo olina gwolabye anfaananamu ndi mu kwewuunya bwewuunya okuba nga tolinako sisitawo ate nga nze mbadde nsuubira olinako muganda wo kuno sinaako era bw'osangayo omuntu yenna alina agamba nti muganda wange nga muwala ekyo asobola okuba omulenzi naye omuwala olyako ojja kufuka kasitoma wange kulya mmere ate olitogezaamu nankuteere mu kaveera kuba nyinamu nayenna akaveera oba tonsange faako emunda ogenda nno kumpatira ogenda kulya ebiwooma ne capati ogenda kuddamu kugeeza pataani n'akamere k'enfuba kaba kawuma kujja kumbuuzako kuneeri nze ndaalo mukatugu babeera wano wonnawonna nga bayirinze bakuba katusanze nnyo naye ng'oli buto olina kusanze oli mu birowoozo olowooza kino olowooza kiri oyogera bintu bingi wabula tontabula naawe naye nedda sikutabula kati njagadde kugamba byentunda embeera wano nga buli omu alinda nze naalongo katuegwankase okulya ebintu byo nakuba gwe nsanze oyina eri kusoka naye tojja kunoonya yako oli mukyeni kusuma olina kulabula wabula totandika naye okambuwala mulaye pena tuba n'ebirowoozo onaatandika nolowooza sikasifa erisombosa ine kugamba gye kale yakasombosa kuba njagala okukasitomawo oli kasombosa ogenda kuwa ojja kunnoonya naye kali kunaala mukatogo nguleko sombosa ngule akatogo anti temwagala kukuba kasinze nyina okubalozaawo tegeera owulira otya kawoma ndabula nnono naawe kale weebale kusomba olala ojja kungula tembeerawo wano mbeerawo omanya nyenza okuddamu
Tolibadde kweka omukazi naye sister wange. Nange kyenewuunya kubanga singa aba sister wo. Oba osobola okumundagano nga munayo no sister wange ebbanga limazina yo nali. Sinaako yadde cousin nga muwala. Sinaako yadde. Sinaako sister wange. Kati nno. Engeri gye kiri toyinaako muganda wo kuli. Toyinaako muganda wo. Sinaako muganda wange. Nina kukkiriza ky'oŋŋamba. Sinaako ge amazima agasemba tolina. Ge mazima. Sinaako. Kudungu kuli. Bagana bange bonna abawala bali Uganda. Sinaako. Ronald. Mpozi mu nsi endala naye wano kudungu. Kuno sinaako nze kanze ndiko. N'abasajja b'okuddungu kuno tulabye nammwe. Kiki? Tolinaako muganda wo kuddungu omwegaana. Simanyi waliyo omuntu aneesibake. Kituuse ne ate naawe tombuulira mazima. Wayinza okubaayo omuntu aneesibake. Olaba gwe walemerera okugambuulira ate olonze nga jje wamu naye sigayinaako mukakafu. Lwaki mmanyi gaki sayinaako omukakafu? Nti toyinaako muganda. Tekirina buzibu ekyo tukiveeko. Wendowooza. Naye kansoye ntukibuuza bubuuza. Mbuulira muntu kyoyagala nti muganda wa. Tekyetaagisa. Mbuulira erinnya kale mbuulira gwafaanana. James waabwe ndabye bannange. Naye olaba leero yeevuddemu n'aleeta omuddo. Mukama wange munaganya. Gukubyamu ente zino zonna nga gwozisalira omuddo. Laba noono nabweteme. Nze nno nkusaasidde ngenda kubalekawo. Ngenda kukansolinga nkoleyo omwezi gwange gumu mbaviire gwe weekombe gwe kale mbadde mbamanyidde nga nammwe mummanyidde ne waliwo omwana muwala gwe nalabye mu ttawuni eyo kangende ngeze ku Irene ono sijja kuviiramu awo mu Dubai ono ate nakirabye kinjagala kyagenze nekinkwasa ebbaasa bwekiti nga kakati ebyo byeyatulekera bw'aba yabikwasa ggwe naawe yakundekera. Tugenda luddawa Bujikalifa yewe Gwakusinze Nabira nakugambye nze kenyini nakugambye jangwe waka singa wazze waka singa twatuse dda. Irene ate nakulabirawo gwe wansisinkana kanve mu faamu eno experience gye nnina olaba nzaali sente. Kakati oli omuntu ekyo kya Irene ne bw'okiwasa n'okiteeka ewaka osobola okizaalisa bakati experience olaba nazaalisize n'ente nakawombe omwana mulamba. Kakati oli omuntu oba kano nkatuuma erinnya ki? Nkalekera erinnya ki? Katuumaani Kabiito ni bannange babyokola naye ngenda kubaviira. Nobadde mufuuse nno kitundutundu kunze era experience gye mbajjeemu nkakasa nsobola nange okwerundira ente zange endiga ezange bwekulula gufaamu guno gwonna. Kangende ngezeeko ate ewalala tulabe mirimu tekijja kubula just oluusi ffe twesiba awantu ne tusiba emikisa gyaffe. Olabe manju waayo nze wensula kati nze Kasolo ndaba nsula manju wa Bujikalifa era y'ensonga lwaki nakugambye jangu ewaka naye kati gwe wagenze simanyi wa Bujikalifa yiyo ogiraba yiyo era we tugenda naye lwaki okugenda lwaki tetugenda wensula nakubidde essimu n'ogaana singa wakkiriza n'ojja ewaka singa twatuuse dda
Ani jagadde tuyite mu ppanya kuba bwe tunalinya baasi ate ye ejja twetolooza nnyo. Ejja twetolooza. Akatakisi okalaba? Akatakisi okalaba? Sente bagenda kusala za wele. Anti nze nsula ku Burj Khalifa emmanju wennyini nnyini. Metro choga ateyitawo. Ate metro etuukayo. Nze nkimanyi Burj Khalifa eri Dubai. Kati gwe mu kiyumba wategeera otya Burj Khalifa tino kuliko metro. Tekuli metro. Za kubuulira mu Dubai mazeemu emyaka 10 wano buli wamu manyiwo. Okitegeera nabbi. Oyagala omulimu toyagala mulimu? Oba mulimu mpuleka bonetolose. Kubira amasimu ekyasokedde ddala ng'onkubira. Oyagala omulimu? Oyogera bintu bye. Oyagala omulimu? Simaya jangu awaka, simaya kola ko. Simaya kola ko. Kubira simu jangu. Nze nina omulimu. Toyagala bbaawo akole? Manyanga mukwano gwo? Kati wulira oŋŋamba na bba wange. Mvuga emirundi emeka. Toyagala mukwano gwakole? Njagala akole naye mukulu kasobo. Kakkana. Nze mulimu. Nze mulimu. Yalibanga bigana. Kati owakana ki? Burj Khalifa yiyo tugituuseeko yiyo. Kirengera yiyo naye kati kankusabe. Okuba n'olwaleero nze naawe efi. Sigera kuddamu kunoonya eby'omulimu bireke. Omulimu obugazi? Onneetoloza nkooye. Nabira. Nina omulimu. Kati okutuuka ku Nina omulimu. Tugenda kubuuka. Nina omulimu. Tugenda kuyita wali ppanya. Nze nkugambye nsula ku Burj Khalifa. N'amagulu gannuma. Nabira ogenze otya? Kati okivuddemu? Okivuddemu? Bekiswe walayisi kulimba kinfunye olwaleero sikifunangako. Obulamu bwange bwonna manya nti mbinti nateredde dda sikulimba amazima. Obulamu kyekyo kyempulidde sikiwulirangako era tugenda kubeera bwe tuti paka. Nayo tonimba nze munange. No, oli mulungi mu byonna. Obuwoomi bwokka. Senga ngena mugulira ebintu. Kasikaali kanoga yalungerera ddala. Beki sikulimba njogera mazima. Omukwano gwe nkufunyeemu, obuwoomi bwe nkufunyeemu sibusangangako. Mpulira bulungi obulamu buzzeewo. Bakuba mwe mumanyi abasajja mwekka mwe muwulira obulungi naye nange mpulidde bulungi. Tekisoboka gwe omanyi kye mbaddeko. Mbuze katono okkuba omulanga nayo. Naawe obadde ki? Njagala tuddemu. Anti era kisinziira. Oyinza okuba n'oli wano ojubisa. Toddamu nakwogera bw'otyo mukwano. Toddamu kukyogera nze. Njogera mazima ngenda kukuwaayo ku transport. Kuba njagala buli lwenjoya ojje. Kasampeereza ka message nga tusinkana. Kitegeera. Kwegamba gwe onyumiddwa n'oyita n'ewandiika. Gwe manya nti mbadde mu ggulu lya munsi naawe obadde ki? Sikulimba. Kyogamba kati ebirungo byonna kyekyo. Nkugambye. Kyensanze kyekyo kye nabadde nsuubira ne extra. Bulijjo buli lwe nkutunuulira bwe nti ngamba kyekyo. Era kyekyo kyensanze. Tekana okuleka. Njoya buyoya kuddamu. Kati kyogamba tutuddemuko. Tugenda kuddamu. Amazima.
Sikulimba. Kwegamba Sisobola kukoowa. nkuvuga speed. Sisobola kukoowa. Era kugwe sobola kwongerako omuntu waako. Tulina kubeera wetu. Sagala byakunemba byakumenya mukwano. Ebintu by'eddungo obimanyi abasajja bayaaye. Nze nange kyentuuseeko mukwano. Kenfunye ggwe biwedde. Teri kuddamu. Awo wakiri nfa. Sikulimba. Olaba beautiful. Amazima. Njagala ogende naye nga tonagenda tuddemuko. Notuddemuko mbutuufu. Tugamba tokkuse. Gwe bakukuta. Ku buwoomi buliko nsobola okukkuta. Mpomanga ki? Oyinza n'okunzita obuwoomi obutaali obuwuliddeko. Sirina kyensobola kugeraageranya kumanya byonna obisinga. Tuddemu akokubiri. Tuddemu akokubiri. Naye Rwana gy'okisussa. Tuddemu.